Eno message kanjogere. President wa ngono rabira chagumanyi senta mkwagala nnyo nga munda Uganda yagala enkyuka kyuka. Era nga brande bwanga lyo ne kuno okulaba n'okusembayo. Jendi joli. Omusajja agenda okutta. Tali wala kumbi woli. Agenda okutta muita Mathias Mpuuga nsamba ne kagulupuke. Nkiddamu. Mr. President, omusajja agenda okutta. Bamuyita Mathias Mpuuga nsamba ne kagulupuke. Na ye, obudde kintu kikulu nnyo. Mwenna abatamanyi Mathias Mpuuga nsamba nuza mwamutegedde. Kati ekibuuzo kiri nti. Mukulu Mpuuga Mathias ne kagulupuke mwategedde mutya? Kubanga ku kiseti ababadde ku kiseti mumanyi bulungi bali ba MPs bali nga bana basatu. Mathias Mpuuga, wategedde otya nti president bamuleta magere? That's one question. Era guwa soseyo. Kyekisokera wategedde otya nti ajja magere? Naye ng'ate ku kisaawe tewagenzeeyo era tewakunga bantu gendayo kumunona. Kiki ekyakutanudde ogende wa Kyagulanyi nga Kyagulanyi yabadde naffe tumanyi wa gy'ali bamutwala gwe wategedde otya nti bamuleta waka? Kyekisokera ddamu kibuuzo ekisooka. Ekyokubiri. Omwami ono before nga president anatuuka ngenda kuzo mwezi nya yasinkana yose bamuwa ensimbi bamuwa sente okuba nti bagezaako okuzibikiriza n'okuzibikiriza obutakola bintu ebyo era nga abantu bagabana sente ezo kuliko abantu bano wammanga Mpuuga yenyini kuliko omukyala Joyce Baagala segona akali amagwa muwanga Kivumbi ne ebantu bali bana kuliko Mpuuga Mathias kuliko Joyce Baagala seguna Lubega akali amagwa ne muwanga Kivumbi n'abala sente bazifuna. Mr. President, do you hear that? Echo chulide bulungi nyo sente bazifuna kuba tuchagenda maso video akatandika butandisi ngaye bafuna sente ezo kusabotajinga country tour jiwalimu okwetola ebitundu bile bya Uganda bafuna sente okusabotajinga no buta participate in the first campaign trail so kawo dia participate kuba bafuna sente. Kati, bulijomba gamba anti Mpuuga, ba muteka utu complex ba MP, ba cancers na ba antu, ala ino kusoko kugaba nutisituke. Mwena mwala vye video, kuwanga situna kudebo video reso nga tuina important information jituwa agaro kukona. Wabula, H fana nyichino, let me see wana chukute bulonji nyo, chenja galo bala gawana. Kina H fana nyichino, chino, H fana nyichino, echo. Ekiraga Mpuuga ng'ateekawo ekibatu kye ayimiriza omukulembeze ogendo kima bodyguard we. That his ogugwe mulimu gwe gwalina okukola to control. Era ibabera meeting aga out of control. So, Mr. President, let me inform you if no one is going to tell you this. Mpuuga and his group, when they sit in their meeting after when they meet Museveni and his family, they easily tell him that for us our work is to control but Kyagulanyi sent him and the entire loop. So chino chiaba dakula yora ziya dakula control. Yeso kaya sade okuteka kwa galubi indizi no, okutasula kulaga facial expression ye. Mpuuga, boba to hini commission ya kuta Kyagulanyi na kubu controlinga. Mumateka, mpozo lino yomopia, toteke dua kwa order yona. Ngatoli mu premises zo wano wa manga one ngatoli mu office yo eyo walupu obanga oteka doku wango bateka ngo gawa mu office yo eyo walupu ngoli mu parliament obanga oli makago so si ku private property ngi yaruba Kyagulanyi center. That was a mistake. Kyagulanyi is the proprietor of that property of that land and the house and premises, so it was unprofessional echako exposing ze to store property Kyagulanyi center mga aliku property ye ku premises ze nga running rights za chali uwa kode gadwe no mga ba togenda yo please okudia kunga mantemu ina maso ono gai muso tarubati Kyagulanyi center mga akatua obesa serigendo kuta yoyo msaja kwa mission ya ajirina. It was a mistake je wako ze to stop a person on his premises it is impossible. Mission yo is to complace and to control. So mukuru wa Ferba Kyagulanyi center mara president boya galo ku controlling ngo musajja mission kuba yabada agaba community akola. Soko mbuze mwa utuvuddewo.
ba MP mwona ata ano mwomo kaga mwavode wanga kuchisao te mwabade yo muli masuti tulimurutalo muli masuti ka video karua sagala kazanya just njala bala kabulazi njala bala kabulazi wano kaka wano. Bona ngawe bali yo mu parliament bona basobodde okujja nora muze abagamba people power kuchisemwa deluda wa era ane ku moya postinga kuliko abantu ngaba sato wa postinga mwaje wa guts ne balls ezisobola gamba timugenze makaga akyabwe mwabadda masuti ngale twadde mu lutalo mwete mulooza anti kyaguranya abategera la kubanti abasirikiridde kale bambi mweyambu de ne musigala bute ne musigala buswa kati nno lutu jetudda kokola katugenda kusabula buli kintu twagala kumanya kati tetugenda kudda kukusukuba sangisa yensonga lwaki mwe twabategedde era tubamanyi bulungi nnyo mwagala kamera okulaga mukama mwe nti mukontrolinga kino lwaki temwakitaddewo ne mutandika okugenda ne mutandika okulumba Rwanda eya ne muno basiva viesono authority ne muteka wakavuyo kukisawe nti omuntu yajidde kukisaa kunyonyi kuna aliruda wakali let's see chakula bamuwambye agenze ajide ku Rwanda Air. Rwanda Air eina office mu Kampala. Rwanda Air eina office kukisawe Entebbe. Mwenna atano bamukaga lwaki temwasigadde kukisawe mwaki temwagenda kusembuza omuntu wafali ruddawa nobody mwavuze mugenda magere as if you knew the mission. I think I've been at the meeting with my workbooks and Bagamba. If you're going to be a guy, Bagenda Mukwata, Bamoteke, Bamotoka, Bamotuari, Magiri, when I Chibagamba, get up with Java Day.